oluvannyuma lw'obulamu obwensi tuyina ejjana. Allahumma ja'alna min ahli aljanna bila hisab. Salaamu gwe mulimu gwayo ate balina omutima era mbasabira mungu abongere kubanga bebakola bitegereka kubanga bakola wonna era ffe otugera tubeera ku salaamu tuwulira aba Amerika abaweereza abaawa ne baweereza ffe natutambulira wamu era tubenyumirizamu naddala nga ffe abe nakaloke. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. آية لمسورة أعراف آية تكومي أنا من يوم بسيرة بدي يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي فخذ ما آتيناك وكن من الشاكرين. أبو لغانا من نابا مبليزا أبالي كمكوتو فيسبوكو أبالي بي السلام سنوكا ومن نكس ريديو من نابا لكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumwebaze yatonde ensenu na nyiniyo Allah. Gamaz makachasa akampa denawe akogere ebigambo. Akasira kanoke nyini kola bakafana na bwikati kali wanji nga bali maziga. Era kali wanji nga bali musanyu. Bajebe sulide ko bisikafu mu bulago. Bambadde bijaketi ebinene. Nkuba sina chino kutonya weri etonya watademu gambutu si elevi gambabi ogira wafundimi sana na isi nagenda yo benange nsenu tumalao na wadekono na yowe gulo biri gambo mkwano go biagendo kugira nga ugenze baina yivali mkubi ogire saweru waliru womanyi wesimanyi obawe manyi go otamanyi bemulungulu lampolampole ya choto bachikumye wakati subhanallah bachikumye wakati murujja bachikumye mbera eriwo bweto bweri saba Allah subhanahu wa ta'ala mutufu obulamu tutuyinza gamba Allah butukungiriza kubanga munange bwe bulamu Allah subhanahu wa ta'ala bweyatonderamu. Wala nabili wanakum bishayin. Subhanallah wala nabili Allah ya gamba subhanahu wa ta'ala. Wanabili ukum bisharri wal khayri fitna. Yari ategeza Allah fitna. Yari ategeza chibaito kufa. Kubango kufa fitna. Chufla wawofude mutakbire yoku natuganti. Allahumma la tahrimna ajirahu. Okusala Allah wakitiba fitusade nebi tuvunanyizi wako ngo msiramu tulikoze. Allahumma la tahrimna ajrahu. Totuma mpera za fe. Fitugeze zako tumusalide wala tadulilna baadahu. Totubuza aluvanyuma lugenda ikwe. Kumazima kubo tulika bababa demubuze ya manyi. Wala taftina baadahu. Okufakwe tekwezane kubira fitina. Kufakwa banji kubade ungo lwale yoye fitine chale medembantu. Gundi go wata. Igerebita manyidua kone ibi manyidua.
siyali baddegwe wallahi ngo mtu kubaliko tatanga ko la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah tsaba Allah subhanahu wa ta'ala tusasire wala tadlilna wala taftilna ba'dahu faghfir lana Allah soko sinywefa bagendo kudda yetu ebake Allah soko sinywefa bagendo kudda yetu lyemmere Allah soko sinywefa bayimiridenga abacha sobola kudda mukwega ile milioni de milioni ngo nafunde tunaba walahu kale naye musonywe natola salam assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullah tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atumalire enseno tusobola gama tunajiwangula kubega kitufu tusobola jiwangula era tewangulikika nebo janga mwakalunji Allah kakusaside nogenda nako keko bujanga mukonna kalunji nga kosobodde okutuusa ke ngaloko bokola tetumanyo bane wa Allah kanabayo tugeza ko bugezane tubagumya bugumya ya fesi tumanyo bebe togera Allah kiriza mwangu abisa zamu wallahi toina choyogera kujanga chiwandikwa mu birungi biwali ogedde Allah wakitibwa mwangu abisa zamu la yujiru wala yujawa alayhi tafu Allah subhanahu wa ta'ala avunana na yate yitavunanwa avunana tavunanwa Allahu akbar sika alisumisa bigambo byonna ebirabika okuba nti birungi nga wa Allah teri Subhanallah. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala utufu obulambu lena butwanguize. Tugezaako gamba ziba sijja balimba mukola era tukola. Abantu basala wallahi abantu basala. Abantu basaddaka astagfirullah. Bale abantu bakola akika abantu basabiringana bantu bagezaako. Mbujibu obo chitalo, abantu situke chilo, kubulini nivalika kubakazi babwe, na naba maso, nafuna uzu nasenya, na imiria nasaba Allah isaji murongo sereze, biamvuna nasonywe, bantuwa chivaka, batamriya kutasbihati sawa bina, bantuwa chivaka, bana babutuwa nyue, balibu banavalika kudini, wakuba kula tugeza ako wallahi, na weke njini soka weka kase kontu wakuba kusadaka mbutufu ngeza ako. Abantu bako wovuma bamanyito kuvuma dhambi ekitufu abantu mazambi baga kendezeza bamaga nti kino ekitufu nali kikola kati nkitadde eyali mu ribo mwaka guli agameti Allah wakitibwa byantu esiza kumbira bye mbitadde abanise emikono asonyiye ekitufu nanga wetubikoze situmanyi obajja ebiri situmanyi ali rabbi allahu anhu yaganze nemanya bumanya ti allah kiriza eniwebera era kabiri nga allah zakiriza nenkimanya nga ndi ku duniya kuno bunabi talibi allah nga kiriza era kezi era kabiri nga zikiriza ddala nti azikiriza sisobola kuddamu kusaala tosaalira ki era kebiri zewetagambula muubo allah okukiriza kubanga fa iwujida titama bwene sangi wangi rake mwejude tia gamba sola zo saride mwangazibu awal ma yuhasabu bihi labda yaum al-qiyama awal ma yuhasabu bihi labda yaum al-qiyama tiba gendo soko kubala koku na kure nkomerero asala subhanallah allahu akbaru edi ngamba chena kutu waluanda banga isha itana sala chena kutu waluanda banga sisubilanto bala asala Chana kuwarunga andabe sayiru alero ngubude buna umazekwe gai mazima. Allahu akbar. Tamani. Obami nagwa. Tadja kusala. Nakulamba nuwecho angene program terimu. Tunafuna amani. Nakira kumacha. Zuksebiri satu. Nasenya amanyo. Nana umubiri. Nagurula. Nakubenga tedagala. Kupana jezili mushurak. Na imirira nesige bizigo nasiba mapesa nakwate sabo waleti esimu gata ku power banka nebisimulizo nafuma gata sabde subuhi Abdallah Jamiru Ruqayya Fatuma taina chimule meseza sibiri munia njala zikomeria izolo zagena kuba taikonde gazi no taisala vuko mbuze chimule meseza talaba
yabikowa sina chindi nebya yogira mwaganze simanyina bibasala mwebali bandi katibanna kakasana kakasanti dini yentufu subhanallah munasonyo okugira ebigambe bingi abantu webatumwe bali munsi ngatamanyidde ko dalanti ne dini jali mu yentufu ngira chajibusa busere wabulanga tasubula gamba nti ndi mazi ngatasubula gamba nti ngawe bibi wallahi billahi tallahi ngatanna kiriza nti waliye bitufu subhanallah bagala bandi mwenna abampuliriza abali ku Salam TV ngabe ntyo bagamba tuli mukuddukirira seka wafe tumalirize kajja kobe kati ngawedde nga tetuna programu ndala aina mawudde aina ko sente ku simu wachi weka lubirizo kulinda kogera ebigambo ebingi ensonga yango jimazibera saba satu la kulubira ba mande twagale seka nawo tuchaye nnyo tiko tuchaye nnyo mu butofa mazima wendi ngabonda bera wendi Abdallah wendi ku namba ya feesimu 0775 jola ba wansi anamunya anamubiri abiri mbega iri delilla olwalero mwena abanda bo olwalero twalikoze kisoboka kyonna nitukola contribution gojola birako dalanti yennene mu bulamu bwo gambe Allah wakitibwa obuwangazi bwange bubadde bwa 10 Bukhari banga latudde ku TV kuno mbadde mpa 10 Allah wakitibwa olwalero negaga ludo omutwalo guno ensonga zange gwazi kutte Allah Bwo bulamu bwakutte Allah bwamalira buli mwetu avuye na Allah sizikuwa lakwejjako Allah Allah kiriwa zikuwa dolari yone ensonga gye nnina olwaleero saagala bakabanda bebimizibyemekese gwa bimanyi renti tannasasula Allah kimudde nnyole nga tonnasindika simu tonnaweereza kugeta Allah kiriwa renti tannasindika mama nzala Allah kiriwa mulwadde abaana bange babiri Allah kiriwa bagenda bagwa sina kyakkola mukama wange angoba Allah kiriwa mukama wange angoba omutwalo guno n'ogunyiga Allah kiriwa nnongosereza gye ŋŋenda Kwata kusimo gaya Allah wajitibwa Olari nubu lijompa ya mtu wale hiviri Olari nubu ngedemo mtu wale gosente Katristi Naku wa manda abadu basibi Aiza nukuona jingambo bio gina ngedeke nini alimuaba basibi Olari yao Allah wajitibwa Alimuaba haba nukua Zinyegego gaya Allah wajitibwa ziwa degwe Ni wakuwa denziru kide msajja mkuru Sheikh Sirman al-Farisi Olige kusimo gamit bismillah Kama wange Allah ziwa degwe Sina ikitonde kirala kyemesiga midoku jja kugwe yegweke nyini umugati Allah wakitibwa gwe mujulizi wange Allah wakitibwa gwe kamalabyo na wange banguba embera gendi bwaji manyi teri ya manyi mbere yo kujja ko Allah wallahi na kuzala tamanyi bulambo oli musairo alero muliziganya ati mama ndi bulungi Mama muri mutaka kuba katonya katonya niyo mwana wange chifuwa chimulemedde ko amawugoma chaganyo gatereza amagoma tugeze gaita ganga beta kisamma zungu mama ngenera munye nyere nagudde bakaboni ya menyese sura nizo gadda mukutambula chinye nyere gane mukazi wo bugame tumundange mama Juma allo mwana no gwatu wadde bwana muziba maso tunakula tukia tumwe bazoro mwana gwatu wadde tuoseka wa folwali dali mumbere yo kubunda bunda okwate simiyongo kakasan nditeri yo mbuto zibwa okujja ko Allah otekeka kagamo tu huwa razzaqu dhul quwwati almatin kama wange Allah teri agabirira okujja ko gum kama wange Allah onyigesim ngogamente teri zilo musavu mukaga anamunya anamubiri abiri zilo musavu mukaga nina kuba sumane na amanya bumira banga tudide ja chika 17 soka amanya gagendo kuingira zilo chikeze nyini Insha Allah nina saba Allah nyangu hize nina saba Allah wachitibu wabadu wa nyangu hize Bajia wani natuke ndo kubwa kwa vetu njukanya Kumulamba fubu na utambuli yangu Ndiyo kwa gara kumulendu kwa fubu na mbaka ugumbaka Muhammadi Sallallahu alayhi wa sallama Ndiyo kubwa saba waganda wanga wakiriza Tunyige namba ya feesim Eri stati kumi chinana mtano stanya sita mweda kadara Ewa ha ash oba walid Abali ku Airtel ewa Abali ku Airtel Mabili njela bide Abali ku Airtel chetugenda okukola ogenda kunyigira sitati 185 asta nyasta mwenda hash nyigirako kadala bumaliriza kukahashi nyigirako okay bagenda kusaba business number oandiko emitwalo nkaga oba 600,000 emitwalo nkaga nyigirako emitwalo gye nkaga bojimalirizo nyigeko okay bagenda kusaba omwendo gw'ensimbi awo wenyini wensinga okwagala nawe kenyini oyimiriye okulwa Allah ogamete mbutofu mukama wange Allah obulamu obumpadde ekituufu ddala Allah wakitiibwa simanyirwe ŋŋenda naye kusaba Allah wakitiibwa mpe enfa ennungi
Allah wakitibwa nkisabu mpe enfe nungi. Allahu akbar. Chimurangiri, chimugambi Allah. Mugambi kama wange Allah. Nkisabu mpe, chisingo kubei anga chirungi. Sinza, atera si, sinza. Na utumide kumkwano gogo magawa wanzi utumide kumkwano gwanga tomu agula iti wa dian. Musoku, platinum. Na utumide kugoya gala, omuganti kutumide ko, omagawa, omuganti dian ku platinum hospital. Tuganti kutumide ko, gwanga nalikuni la NBS Nuka, wamine salam, devi, baganti omusawo tomu ide, oyajanjaba, nebajanjaba. Ate wamine branchia feri, waliyari matuga, semanyi, netu japuka wawo, inshallah. Esawa yonna tumira kumwagala tumira kumuntu gori agoyagala tumira katisi dakikani wewe mu msidio ogabeti zino chiweredde gundi wange mwagala nyori la nebizibu bineno boli yao Allah manjo kuisiriza bian kwagala nyo we bali kwagala salam we bali kubereya bukali abantu bafemu na mwana mwana abali ku Salam TV edachika zineno zenyine udde butambulide dala tula edachika zirenganga 12 ate kubiranga tumula muko olumulo tono nenga njabaga to njesta start kumichinana mtano star nyasta mwenda hash edi start kumichinana mtano star nyasta mwenda hash nigidako ok ndagina kusawa business number ngambu saudia neru alimu kuniga era ngagama tolwa lero anuiride agamichi abantu awali mkubunda bunda museze njawulo mubitundwe bie njawulo ate wamune sekawafe mumbere yokumatipa mguwa mungu agambi kamu nyigire kuhuri yao anamweleza emitwalo jina wele ekomi msaudiani ku platinum hospital siza buta kutumira nye niga chineno chenyini boba ojampulira niga star chikumi chinana mutano star nya star mwenda hash njikudira musawo eri star oyino mita Dian Bukari Hamza eri star chikumi chinana mutano star nya star mwenda hashe nyamba kubo malo kujiniga onige ok dagela kisaba business number wandikao emitwalo nkaga over 600 1000 emitwalo nkaga bomali zoku ninga ok bagena kusaba enter amount au msaudiani ngwandika emitwalo abiri bomalo kuziwa ndika emitwalo abiri nyigira ko ok bomalo kuniga ok bagena kuganti reference rafili ni reference wandika Hamza oba wandika Dian oba wandika chonacho yagala mukwano gugo singo kwagala nyambo pandikira wote nzi wadde kulajjaja wange ebanga lyonna zimuweredde yo ajati zimuweredde Dian emitwala abiri nkaka sawe nazigenda kujja bomaliza ku namba 5 genda kunyiga enter pin number wandika pin le kaka sante sente ozwade musalam charity obaku tv ya fene nganzi abantu babunde abobunda bunda ate bafune kuchokulya njibadira mwena mwena abampuliriza a eri start kumichinana mutano star nya star mwenda hashe abantu bafabolu lango dimba amina na abalala Umar Wanyonyi wa Msaidi Kamara na abalala baliko tujja gama tunje wa mu kubanga nange nanyi zedda era mujirabye message at least tunige start kumichinana mutano star nya star mwenda hashe nigira ko ok bagena kusaba business number wandikao emitwalo nkaga business number ku namba 2 baga filling business number wandikao mukaga ne 05600000 nigira ko ok bagena kuna kusaba ku namba 3 nti enter amaunti emitwalo ebiri esatu kumi ogamenti nzienzi waddeyo kulembera abantu gye bawangaliramu embeera enzibu eya sheikh yafe sheikh mukwano gwaffe mukwano gw'abanji mukadde wafe atusomesereza ebbanga asomeseza abaana abanji ayitibwa Sirimani Alfarisi embeera kyalimu bwetyo bwetyo bwomalizo nyinga erifalensi wandikawo erinnya lyo okomekereze ne pini namba MTN aliko MTN wandika eri 0 7 7 7 7 4 2 0 eri 0 7 7 7 anamunya anamubiri abiri okwetwisiza obuyambi bwaffe buli aba yeterezeza agato nakulayiro lunamide kale kyolunamide neyo bulamu mbulina kale kyolunamide munange nina kino bana nina munange waliwo abakaba abaana nina y'abaana babiri y'abaana basatu munange n'omusajja waliwo abakaba abasajja nisinga webaliza kulwekyo olw'embeera gyate gyolimu empomu ate okuba nga ewoma
okamala obukamazi namwe nabampuliriza akadde katambulidde ddala ziri abiri musatu ezakaita ddala ku ssaawa zinene satu bwoliya ddanga zikolye ssaawa nnya tuba tubeerekereza naye nga kyensinga okwagala kubeera nga tudduukirira ngaera tulungamya ku mbeera eriwo waneeno mu ggwanga nga tuyambako atlisti ku bantu abatayina oba abantu abali mu mbeera enzibu waliwo bino ntera okubyogerako abantu bafuna challenges mu bulamu naye obulamu bw'owulira nga bukalubiridde ekituufu teri yasobola kubumala okujjako Allah subhanahu wa ta'ala mukama we yakutonda Allah yennyini mugambe nti mukama wange biganye mukama wange ne nti akalubye mukama wange mulajjanire omugati Allah wakitiibwa ne nti aganye mugati newe nagula abantu waganye omusajja ngobawo mukimunyonyole omugati esente ziganye zimunyonyole omugati emmotoka yange abagibanja bebangi Allah wakitiibwa ansasulire amabanja teri yasasula amabanja okujjako ye ne bwoba otetenkanya ebitenkanika obeereko omukakkamu mu nsi gwani gwani olwaleero ngaokyassanga olwaleero babyemuke bali mu ttaka gwani ng'olwaleero babulondoozi property abasajja abadde abaganga abagaga billionaires olwaleero wali mu binnya olwaleero bamukoka abagwera mu nnyindo gwani olwaleero ng'oli mulamu ng'olwaleero kaba queen w'obungereza ali wansi mu kinnya gwani ng'oli mulamu nga kabaka wa Emirates olwaleero ali mu kinnya UAE Allahu Akbar UAE ngolwaleero ali mu kinnya nga talina waali talina kyali amagumba ennyama yaggwadda ku magumba kati osigadde bugumba weye iko mu nsi muneeno sawe lwaleero waliraba ng'osinga ku munono omuvuma waliraba ng'osinga ku munono omukakkanya waliraba ng'osinga ku munono olowooza nti gw'oli wa kitalo waliraba ng'oba oliawo oyagala n'okubuggula oba oliawo n'okukambu waliyo omuntu gw'okambuwalidde just no era njagala otegeere munnange ensi eno olwaleero gw'abeerako enkya siigwe ali ko omusajja yogera akagambo omu ku batukulembera abanene abalongofu abatusokawo ayitibwa yarabbi bamuyita Imam Rajab al-Hammali yagati annasu linnansi abantu babeerawo ku bannaabwe abantu bayimirirawo ku lwa bannaabwe min hadharin wabaadi munnakyalo n'omukibuga munnakyalo n'owekibuga yimirirawo ku lwa bannaabwe tulina kubeerawo bannaffe twagala tetwagala naga nti wa inlam yashuuru lahumul khadam newakubadde omutaweereza munne ne buli omu ayamba munne njagala okutegeeza musaudiyan wonna wooli njagala omanye nti oba oliawo olwaleero gw'oyimiridde kugambe nti akakadde kaako nkawaddeyo musaudiyan ku platinum hospital bomborodi tugamba tuyinza okuba nga tukwerabidde tukwogerako ebbanga lyonna buli kaseera abantu kusalambaga nti oyo aliwo oyo insha allah buli boolyo nga tusomye erinnya lyo ngaweereza akakadde kalamba haji musa aljaidi logistic siyinza butakutumirako omukwano gwange waggulu ku arua paka meja kiseka ate nga wamu ne haji ate ayitibwa hassan imdadi siyinza butabatumirako abobolaba bye babeerawo ne bagati salaamu tugiyimirirewo abantu bafa bonna bagamba nti tebatuvangamu era bobalabanga ngaowulire n'ebintu ebiri dubai ebiri china ebiri japan ebiri mu hongo congo ebiri wonna ebiri nga biremedde baconsulting ku bali waggulu kwa arua paka waggulu loza ku levo ya musanvu babaita aljaid logistic abasiraamu abo baganda bafa abo ku mbeera zonna zetulimu bagamba nti tulina okubeerawo nga tubeerawo abantu abali mu mbeera ey'obwasirizi so noolwekyo bujja kucyanga ne musaudiyan agambye nti tugenda kubeererawo baganda bafa abali mu mbeera enzibu tugenda kubeerawo abaana bafa abali mu mbeera ey'okuba nga babundabunda tugenda kubeerawo ku lw'abaganda bafa abalwadde kajja tusaala ku mini price kanso nsinza butakutumirako wamu ate ne mukama wange kanso usama wagule bunga ajja timadina mundabire omugambire nti mwagala nnyo allah wakitiibwa nsala ate abagatte era abawe ezadde erisinga okubanga ddungi kanso usama nkutumiddeko wamu ne ajja tisaala sekkasimu mukama wange sinza butako abonno balooya newakubadde mwana yagenzira yogera akagambo naga nti even if it is an emergency ye looya muleke looya kituufu aba yeetisa ebintu bingi saalonge ebyasiru kwago mukama wa ferod meya sinza butakutumirako saba allah wakitiibwa abawe ate mbeera okuba nga nungi wamu n'okuba nga abataasa abalabi baffe mukama waffe mp abakali kawalya lwaki tetukutumirako wamu ne muwadda nku nyingi abanasalaamu mukama waffe abakali kawalya waggulu yaneeno mu lubaga north agati abo be banasalaamu muwadda nku nyingi abo be banasalaamu tutumiraani ndekanu
kama wafono sebaga alablative sebaga ratayina songa jabiramu kujaka vila kusonga za msiramu hula hiru kat XMP ni insha Allah kaka samanya chaga ina mubantu uli joro ugelukuranga azemu akazi katuga mantu uli au ulu tetuwa mwesize katuzeyo mkama wafe ati alhaji Abdulatifu sebagara tumuganti gendo demo kule mbire gendo demo wate otikirire haba siramu parlamenti odeyo ovori yao ote otandikire we wakoma mukule mbira era okubira nga gwe imam ate owa parliament na bi agalo kwesimbayo si okwesimbayo tubaga mante ensonga za mwezo nazo yagalo kutusa itakusalamu we wali abantu abasinga okubira abogwe abetavu zino msajjo mukubagaga yatukiride okoseguro yangambi akagambo nanga ti buganda wange kulaba nyo kusalamu nenda kuzirumbade sya kulaba madde simumanyi nenda ngamba nti nkwega iride gama zimatu wala kusalamu mbeka katono kente kayo muna kawase kwe gungati mbela jarimu mbela ya kusika mugua mbela jarimu kube muyikira mbela jarimu yugama wugama yugama voda unyubi vini ya chokugua ne mugati mkama wange sawo yunu lori mba dente kwa kubira na ye nga gesto wokubiri na yate ngezi nefuka mkoka bize bize nembira ngate ntambudemu ko nembira koko wala muko mudachike ziba dawe istari mpamvu ate istari nyingi tulezo kumekeze ntubula communication so mkama wange alhaji Abdallah Nasa Kakonde si za ate mutakuita kusalamu obasecho ni namba zinozola baze tuitako oboli ya uleboli ya kovu kadomu kaga zigenda kutoka zina baga sente zimba gamba si za angeza abantu abantu motu sabu babere nga bakusaba bega tunyamba nunga tunange sina cha kukolera sirina kale tusintu sizayo kole mgati ya wengede nsonga gwendo kulaba nga mkama wafe hajabu kani mkalisa na gato okisinzira kumpapula zono okisinzira kumbela jarimo muto faba tulangi balibubi na yono okisinzira kono tutuiza mwere kangafa na gati mmutekele wa amani Musaudian mudachika zineno ze nyini nyini tono mubutufu na alibadde boli ya onsumene message yo kandi kudire munga nyendo kumula oba mudachika ntono tono mpumule mua oza ule second ye miyo ka edi zino msavu msavu mkaga namu nya namu biri biri zino msavu msavu mkaga namu nya namu biri biri enamba ya fe ya MTN Airtel business line ya fe eri start kumichinana mutano stanya sita muenda hashi onyige ok bagina kusaba business namba wandika o emitwalo mkaga over 600,000 nyamba kuku namba satu bagina kusaba enter amount awe nyini wogeno kuandika kakade kalambe msaudian wogeno kuandike emitwalo atano emitwalo abiri emitwalo kuminewe guba mutwalo no ganti nzagu wadeyo okomekerezeo gameti kunamba ya no wandika weri nyabyo nabyo yagala oba ovoli yao chonacho sobode unzo wandika weri yange oberi lyo oberi yan atisi tusome insha Allah kumekereze ne pin number jokolisa muku withdrawinga ensimbi katukomeo dachi ka second nga 5 mkaga tunye kulendo lwa mazi tochusa kalimi aka tv yo salam le dobozi lya betavu So, I'm here to announce that the MTN Kampala Marathon is back. And this year, we are running for babies. To be clear, I am not talking about a baby. No. And neither am I talking about to be baby. I am talking about these small dollars. Run for babies in the MTN Kampala Marathon on Sunday, 20th November 2022. Dial star 165 star 77 hash or use the Momo app to register. Si
Jjja munnange bino n'ebibuuzo bikulu nnyo wazibikira oba tonnazibikira ofuuyisa masira oba musaayi baakuteekamu akapiira oba tebannakakuteekamu ye abafyava ku ki olwalako ensiku oba prostate yeyazimba ali mu mbeera eyo oba alina omuntu w'ali mu mbeera eyo eddagala liri muli yokka fungu anti mu wiiki emu yokka ojja kubanga n'akapiira bakajjeemu bikolebwa abawizidom habo research center bakuye ku nooti 7 5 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
anti ulira salam community balazas eno inteka teka jitu wakusubisa elie tuse mchitundu chokati ogenda kukuka mkula akulana ebie mfuna okuza mwesuri oyungira imani mbiokola sako kutegere dinio salam community balazas ya kubela mbitundu ebie njaulo mga iganga mbale kabalole mbalala ne kampala buliwa sana lusemba yomwezi elanga na walijori uruwa kujota buliro kusalamu tv buterefu jangofu nechenja ulo gwenyele la bunyelezi wanowe njini kusalamu tv orutimbiru uwe mirembe SMS the code on the scratch card to 7197 and stand a chance to score 1 million shillings daily or share 3 million. Other prizes every Sunday at 6:55 p.m. on NBS TV. The game is on! Terms and conditions apply. Plascon, color your world. بسم الله الرحمن الرحيم الحاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون تسميتم ويبازي كما وفي الله سبحانه وتعالى أشات ودو لم أتكوني إبان دالينوليون نا kama wafoyo tali anguzi tali azamanya bitonde yenaba sobode omusinzanga ko nebigambe birungi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar ashraf kawesa wibali mkwano bashiri akongizibwe mtwalo mulamba bashiri chironde juma wibali mkwano Umar Wanyonyi, Shabarona, Charisima, Nasiba, Mosarajabu, Boniface Nsemyaba, Natume Zainabu, Zaidi Chisacha, Kasacha Zaidi, Mwanga Sinani Mulo, Awelezi Mitwaru Ebiri, Webali Mkwano Allah kwa Gali ya Rabbi, Sofi Narunga, Nisara Nabilio. Hajala namu anji wibali mkwano Ahmad Asuna Nakungu hawa mtuwalu mlamba Amina Nansubuga Umne Saidi Kamara Abundu baga ntibibacha bivaka ja Uwa bivaka tuka u Nukula banga Seka wafi bamudu kirira Neziru kirira yoji Baba subudi Kitusobula kugama ati Abadu tewakozi Gama zima mkula Gama zima muteka wa amani Ila mlaga chiche msobula abasasule yabatonda nze bukhari sina cha kubasasula mbasasule mu kiddala mazima ddala wallahi sirina kati matandi kentia ti abdalla webali allah mukama wa fensaba ikayabakuwa amina allah yabakudizao boniface yabakuwa nze sirina nze ndi mwavu ndi munaku ngabonda babwindi kati nkuwechi je muri bonne tegerezo laba nkukolere ki kujja kechu kye mbasobodde kiriwa chakugamba nti allah kirizo kuwayoko Nyebo lindo kuwa bukadina nke njini mbira ya kusaba, mbira ya kweesika,
mbeera. So baganda bange mwenna, tusaba Allah subhanahu wa ta'ala teremu obwangu era abutwanguize. Mbolemi guno gombaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama, mulembe okugenda okuyimirirawo eri abantu bonna ku lunaku lw'enkomerero. Naye nga tetunagenda mu kisoma anti dakika zino eseera okusembayo abiri mu mwezolabe ziri ziringa nga abiri mu bbiri, tutera okubaako bye twejjukanya ku ddiini yaffe n'ey'ekitiibwa. Twali badde tusoma ku Asma binti Abi Bakari nga bulijjo, naye olwaleero nga ekankyuseemukko kandaivatingemuko. Baganda bange, ensi eno tugirimu. Baganda bange, tuli mu bulamu buno bwe tuwangaliramu, bulamu obw'okusoma ku ddiini yaffe n'okugitegeera. Buli lw'olabanga nga tekibalina kye bakulaze nti kano kasome, k'oba ogenderako osome, si nkola nnungi ya muyizi kubeera ng'asosola abawalimu, simusomaako, oyasomwako, olitasomwako, jaruhu wa ta'dil. Twale puka nnyo n'ensonga ya jaruhu wa ta'dil, Allah n'asasira, simanyi oba yaggwawo, naye situnaddamu kuwulira ya mbeera eyo, eyasomwako, otasomwako, eyasomwako, etasomwako. Twagala tujijje endoozi eyo, tujijje mu bavubuka, buli talibul ilimu, baffenna tuli bayizi, tusoma, tutukeeranko nti tumaze, wabula tusoma. W'olabye w'ogenda, abamu tulina basomesa bali special, n'osituka n'ogenda ku ssomero n'oyingira n'omuga nti nzize, n'akuwa essaawa bbiri nga ne mirimu gy'olimu tosuubira nti oba oligireeta ne ku nsi. Allah ayinza n'okujjulira nga togireese na mu bantu. Ng'olabira ddala ensi yaffe eno gye tulimu si byegwana. Ky'ova olaba n'abagamba nti Allah bw'akuwanga ku magezi n'omanya biki by'olina okuteeka mu bantu, abakuwadde bingi, bwali mu bannange mwenna abali eyo, si buli kye wasoma nti kiteekwa kujja mu bantu, era si buli ntegeera gy'otegereramu e Madina mu Azhari Umulkura nti n'eribbiya nawa yunivasiti gyonna yunivasiti zimbaleewa ezitakharaja basheikh, kyonna kyonna njagala omanye nti ky'osomyeeyo osooka omanye okitwala mu nsi ki. Buli ensi eyina empangaala gyewangaalamu n'enkwata gyekwatamu ebintu byayo. Era ogenda okulaba ng'olyaga nti wali ne Yemen, wali ne Madina, e Makka, botola nno e Misiri, ng'olaba ebifaananyi byawa byeri na n'ebigambo byagenda okusomesa byeri, tamanya biki byogenda kutuusa. Ntuli mu nsi ng'olwaleero omuwali mu kumakya ayogera kirala, ng'oluggula abirya, yuhallifuna alkalima an mawadiihi, olwaleero abikyusa byayogera birala n'ebyatuleetamu birala. Kumakya akulaga obukambwe bw'amaanyi waasiri, oba ekiro n'akyuka asobola ovuma omugagga n'avuma gagga n'amunyigayo ensawo, amugamba ati jangu, nokikwogeza nkimanyi. Tugenda okulaga gwe yavuma batandise pepe ya yena Uganda gye tulimu yerimu bamaseeka abo bwe batyo, naye nga basoma okuva mu nsi ezennyini ez'enjawulo. So kati gwavudde eri n'ebbugumu n'effujjo, sooka omanye biki byogenda okutuleetamu. Wallahi teriyo masaili mapya gogenda kuleeta mu Uganda nga tegajjanga, ne bw'oba wamaze eggulo tegaliiyo, ne bw'oleeta bwino mupya ku mawuledi taliiyo, ataganjiddwa asomeddwa. Abamutegedde bamutegedde, abatamutegedde tebamutegedde era tebali mutegeera. Omenyekera bwereere, omuntu obakkakkaniza bwereere, ovuma wa bwereere, buli omu tagenda tegeera nga bw'otegeera. Wallahi nkiddamu, buli omu tagenda kutegeera nga bw'otegeera sheikh, ng'era bw'obisomesezza si bw'ogenda, si buli omu nti wagenda obitegeera. Era batuddamu dalasa yo nga bangi, si buli omu nti ategeera by'osomesa. Waliwo ategeera nga wayise ewiiki, waliwo ategeera
nga awe nyini wali wategera nga muna mudidemu wali wategera nga temula la yazemu na chisumisa wenda chisumisa kune chila kutuba chitegera kutubanga tukenda tuku ataba ntubano na irimu jetubaleta sigenda kuno julani kwani wabula tubaleta mu irimu jetulaba nti ebagwana abantu balayo basusa obono nefu lwaki tusomesa ko kubono nefu oleta masala gaulira ddala betwava betugandi katali alhamdulillah kintu lwaki oleta nokubawa ebigambo noliteekawo sine sasamala ebenayo ye ababiri mu konga baliko mu fitina za masala be batuka maziga ne gabayita ne gatu olo kyatukomeza wachi manyi gwetonna bakimanya kubanga ensonga ezaliwo wali bulaya ngosoma abakirimu olwaleero abakitandika ne bakiwummuza kwe bakiwummuza bamanya obukawo bwakyo bobanga oyina irimu gyoyagala okusomesa ngolabira ddala eri confusing ku bantu togireetanga bantu bola abantu bemuleetamu amasala neswala tebanagitegeera wallahi omuntu amanyidde ddala ddala nti mu nnyindo ekyo nakyo kiyungo kinaabamu emirundi egi ngeri oluva mu kamwa emirundi esatu nakwata amazzi nagateeka mu nnyindo emirundi egi nga takimanyiddeeko ddala nti amazzi agagenda mu kamwa ge gagendako ne mu nnyindo ngeri emirundi esatu egyakamwa gye gy'omu nnyindo oyo gw'ogenda okusomesa bwino gwatan anamuzito wako tubere begendereza eddiini eno Allah yagitwanguyiza bamaseeka omubaka n'agitwanguyiza teyagikalubya bannange sirabangayonsi sirabangayonsi njiramu sirabangayonsi ola kuba sinatambula era nnyo simanyi siwulirangayo kandi kozesa siwulirangayo siwulirangayonsi erimu nkayana yaga amasala agasuse n'okupinga n'ensaawa ezaba walimu nga Uganda wallahi sikiwulirangayo okuvoola okukakanya teyasomo yasoma tasomo akasomo ako ng'ensi Uganda sigirabangayo tumala budde kola kyowulira kyolaba nze nkutadde siisiza fatwa yataisiza fatwa wabula gwe kyolaba ekirimu akalungi maaso ga Allah gezaako ekyo ate tolabanga gwe kikulemye n'olowooza nti tekiriiyo waliwo akisobola waliwo aga nti nze nakwata sunna ya kusenya eyo yeyekuteko waliwo yakwata sunna yokendeza engoye yeeyo waliwo yakwata sunna yokendeza yokuuma ekinevu yeeyo waliwo yakwata buli muki yakwata tekikufuula munno nti oli mukendeevu tokakkanya nga tovuma sigwasoose wallahi sigwasoose bakoze bingi amakolobero bingi oli awo alibyogeza Hamas ndegayiridde si buli kintu nti kyogerwako bamaseeka baffe oyo yaseeka nayimirira naga nti edduwa z'abaana ab'amasomero kale mulimu n'ebintu ebitumenya era mulimu ebintu byetulabira ddala nga mu butuufu omuntu abitegeera n'ensi gye tulimu mulimu ebintu byotunula n'olabira ddala nga mu butuufu oba tonoonya kwogerako nabantu kunyumyako nga si kyonoonya ebyo bireka n'oyitawo buyisi nti ate dwa z'abaana b'amasomero nga bagenda okukola ebibuuzo P7 senior 46 ezo bidha era haramu embuuza bwino nga tayina akyogedde okusinziira ku baharamiseddwa abazadde basabira ku baana baabwe babakutte mu byenyi babayise mujje tusabire ku baana baffe bayise eggwanga buli somero lirina enteeka gye litegeka bannaye tutudde wano okumanda abaana bagenda mu bibuuzo mujje tusabireko ku baana ojja kusanga tibagenze ngaolayi teri yadde mumere batudde butuuzi seeka n'asomesa ebyolezi bane tusaba Allah kkirize baana baffe bayite sente tesasulikika n'okwata omuzindalo munene bantu bakutunuulidde okanudde okalambidde edduwa z'abaana b'amasomero haramu bidia gwebusiraamu obusomera wa gwe ki kyomanya ekitali haramu baseeka twegenderize bwe batonoonya kwogerako nakunyumyako nga si kyonoonya mulimu ebintu bye tuyitako ensente tuvoola
Abri dende mukane shekhe msomesa wa fe msomesa wa banji se kada msenjala nagati ayabadde munyege nyege kale kale okusinga yabadde ko mauledi seke bigambo bino ne simoli oli msomesa wange bitunulire mungu gende kubyogira gwe bitunulire eti buli muntu yategeera obusiraamu lulwe kigambo si kirungi ogereza oti abantu babaddo bye babaddeko bagwe tukkiriziganye nabyo enyegenyege muli mushiriki muyitirivu nyegenyege bali mushiriki wallahi abantu babeera mushiriki enyegenyege abasamize babeereeyo obeera obwenzi direct obeera okunywa omwenge obeera obutemu obeera ebintu bingi ebyo kyononefu byogerageraageranya ku bantu ababadde balina we bali mawuledi baganda bange nze ebiseera ebisinga mumanyize siruumu mu bigambo bye mbanjogera oli ajaga ati bukhari naye kennyini anti bamugambye zalla mwebaza niye yange eri ndala tibe naliko nesande ekyekyo ekiriwo nga nasomesa nveewo hamdulillah naye enzikakkanya gikkakkanyizaamu abantu si nnungi tunula mu byewayogedde sekada musenja tunula mu kyewayogedde tebakuyitera kwenenya kigambo kyewayogedde naye si kyekisoose bangi babyogedde naye yesi enkola ya daawa musomesa wange esi enkola ya daawa kirungi nti irimu yasalo gimanyi era gyosomye dokita si enkola ya daawa nze mbwa ngiyitambwa ate era ekirungi ekyanja kusanga nku esalaamu munasomye okuyombera ku tv edaawa gwolabye ku kikyamu bagambako omugambe gwolabye ku kikyamu bagambako muki mugambe tovuma tokakkanya nokkiriza nti bagenda kuvayo banyanukule bajja kwanukulaera abakwanukudde muli munewe saagala mumanya naye ekigambo kinene era tuwaliaga nti kakati seeka kyayogedde ojja kwesinkana nga balinga babiri aye nga nabayogera batya balaba kibabaddeko kigambo kya Sufyan al-Thawri nti shaitan eyagala nnyo bidaa okusinga amazambi kubanga yagamba nti kubanga seeka yagamba nti albidaatu la yutabu omuntu akoze bida ategenda neyenenya walmaas ate omuntu akoze amazambi yutabu agenda neyenenya kigambo ekyo kyajja mukigambo kya Thawri kya si hadithi kyamumanyi bumanyi Thawri ate abamu bakitunulira nga kauli shaaf twegendereza ebigambo byetugamba nebyetusomesa abayizi nebyetugamba abantu byali birabanga ebitufu nga bitunyika bunyisi tusaba Allah atusiime busiimi amazima tetukolera bantu nze kyova olaba njogera direct nga kikyamu nze sikoleranga ku muntu kolera kulwa Allah siganda ninkolera muntu nti muntu kwesimba seeka saali mugambe adda musenja mukwano gwange ngaomuntu mwagala mutima oyolwakimwogedde kuba yakyogedde era yatambudde katukatambudde bano bakansindikira nga ebikumi nga bitaano bukhari oli mubi nnyo nokusinga bagenze munyegenyege oyo musalafu eyakimpeereza emugati alhamdulillah ebyo tebitumalamu budde tebitumalamu maanyi naye ja kigamba omunafu woirimu wallahi alabire eddala nga ekiddako omwaka ogwo najja jagenda munyegenyege anti bamusindisi agende munyegenyege abeere eyo n'ogunaddako bwatyo ate wajja obujulizi tugaa nti kanyegenyege kale akkirizibwa naye atemalo tegakkirizi anti kyowayogedde kuba walaze nti amawuledi tegakkirizibwa ddala okusinga ate nyegenyege bigambo ebyo si birungi byakuyisa mu kamwa era si buli kyosomye nti kireetebwa mu bantu nze siwalampa sikola ki njogera gayitibwa mazima agazze alhamdulillah tusaba Allah aleme tuwewula mu nsi muno Allah tumusaba aleme tuwawula
aleme tuweula, aleme tuweula. Tusigale nga tuli abantu abesimu, tusigale nga tuli abantu abakyali obumu, tusigale nga tukyali abantu abagamba nti Allah waffe Mukama waffe. Mulimu abantu abalowooza nti batekera ddala akakiiko mu maaso ga Allah era nga baddukanya akakiiko ako. Wallahi mulimu amanyidde ddala nti okusinziira ku pulogulaamu ya Mungu bwe bagirinako hafu n'aba nagenda mu muliro bamanyi ennamba yaabwe, n'aba nagenda mu jjana balina ennamba yaabwe. Tuvula sheikhi wange, mukama wange sheikhi Nkata, Allah musaasire amutukuumire, ayina gamukiyegera dda nti Allah abakuwa lukisa owennakasero kankozese bwentyo owennakasero nti yagenda okugaba ejjana owekibuli ne Supreme Council tebaali gikombyeko. Kale nga tumuvuddeko ennakasero, owekibuli ani yalikombeza ku ennakasero bo Supreme seeka bina ebireeta naga nti fenna Allah yasinga okumanya kulwekisa ki Allah bye yali esigaliza yamani gwaligiwa. Tusaba Allah gituwe fenna. Ekituufu amazima tuli ku nsi kuno eno, abalikyawa baalikyawa, naye amazima tugagambe koko ku bantu, mugambe ku baseeka bonna wonna waali bonna we bali nti seeka mazima kino kyoyogedde kiyinza okutuleka nga twawukanye. Seeka embalala yagenda n'asomesa bwino naga nti omukazi atali musiraamu akkirizibwa okusomesebwa okuwasibwa. Natusaba hadithi ebagaana ng'amazima ojja ginonya teriiyo. Lwaki obujulizi bungi obulaga obubi obw'okuwasa omuntu afaanana bw'atyo? Naye n'okikkaatiriza abasiraamu bameka abaawasa abakazi nga sibasiraamu awembarra? Bameka wallahi nenge yetusomesa sheikh mwena muyiye abasiraamu ne bava mu muzikiti ng'olwa baawukanye balaga nti kana tukkirizibwa okuwasa, balaga tetukkirizibwa bannange ffe tukwatagalina byaseeka. Ati bamuddemu bina ye mungi ayitiridde ali awo, ebitaba biri ebiri awo, siraamu ne bagera ne bawasa abakazi bali mbuto wallahi bali proud. Allahu akbar, namvuga na mtu wala ku church abamba salaf wallahi bwembagamba twaliyonze nga babyogera nze seka miradu kaluma sekanu warusadati bamune sheikh ismaila mutumba abasatu abe bayanukula ebibuuzo ebyo Allah nasasira nti bagezaako kumbawumba n'okkumakuma ku bantu tibanaye nedda seka kyogedde nedda ng'ekituufu gamazima ne boyogera nedda abantu bamaze dda okusimbula jjiya tolina bwogenda kumugamba mukazi ge yamala dda kuwasa nti kola ki kiseera kino gwe yamala dda okujjayo nga n'abazadde ebintu babirya ate nga n'omukazi wali akalambidde nti nze sikyagenze ogendedde ku byabali nenge yakireeta yali omu yali seeka byali omu yali seeka olwa ebyo biri awo. Siraamu bagezaako okwanukula, bagezaako bamaseeka okuva e Kampala bagenda kubbiri banukule wallahi byakaluba. Allah asasire muganda wange Thaqib Kivumbi agezezaako tisa okumalawo embeera eyo naitaba baseeka bamalewo embeera eyo Thaqib Kivumbi ku Masjid Nur wali kubbiri ng'eyabireeta n'okutabula yali muwalimu sayiralira abantu bali mumaziga eyabireeta yali muwalimu bali mumaziga betubanga tulina ebigambo etugenda okutuusa eri abantu twekenneenye banaga omuzindalo guno gutuwaga teriiyo kisinga tusuulanga muzindalo guno bitunuulire oga nti newakubadde gana masala kyovalaba kirungi nnyo omuntu okugenda nga amaze okutunda byagenda okusoma n'atunda namazi no hadisi bbiri zijja kumala n'atunda namakino ekigambo newakubadde bakireetawo abamani kankibuuke okusinga ku Uganda kwe tuli nga kino kigenda okusomesebwa mu nsi ya Sudan bwe wali embeera eyo gamazima alhaqu yuqalu newakubadde mu kitabo kyolina kinna ekinene kiramba bwe kiti mwebiri nga sibyo byetaagisa nga tubalemedde ku siriki. Allah asasire, Allah akunkumire senja gezezaako okusomesa siriki seera bangayo muwalimu alemera ku siriki mwazi ne gugwako ogwokubiri ogwokusatu nga Dokita Adam Senjala oyo gwemulaba gwengambe oyo sheikh waffe right kankole kino kanjogere kino tetunoonya nnyo kuleeta kipyana kiwawaza matu g'abantu nakwogerako bingi tusomese tetulaba abantu kye banaayiga bintu bingi bye tulina okusomesa abantu
tewunye sebi sebi ya nyege nyege ambas alagabi vako biyali bitono. Mimuga manya. Kwa maule dimu yi yobu utubu yiti divwebuti. Tebi yamba. Njizimu. Ebe tebi yamba. Musomese cholabe chitofu. Bochi somese avantua chikulia kajia chikulia. Kuta chima yuwa nchisomese uvivu wacho ntisima tofu. Bajaga vako. Obanti matofu. Nabali mirako wali mireko. Walai teri chipia. Mvemo kukakanya abantu. Mvemo kuvuma abantu. Mvemo kulaganti muamala yo. Bani yena wali. Simumani. Yena wena wali. Nga gwensomesa yo wetu. Abeno. Misajia vuderi. Nalio kavuma watabuliki na waka kanya wali. Sheikh wenu wafu msalafu nina lukavu na kakanya wali wati. Alia wago wakati na kakanya saidi birizo na wati. Masomese bitu yamba. Bino walaite bitu yamba. Tuwako wentalo muumma. Muna sunya lewezo tusumina ko. Nibi nivimba denjubi ya vivadili singe wakwekulu. Tuwako weze entalo baganda bange. Wallahi. Tuwazikuwa. Tuwagala abantu bayingire busilamu bakole basome. Okusinga okuba kakanya n'okubalaga nti tebalina kuno nakuba nti abawalisitominiza nabo tebalina magezi Yusuf Semputa Zulaika Brighton mtwalo gumu lukumi Allah kunja Galili Halima Nanyonga inkumi tano Madina Nancha inkumi tano no name awereza sinsi bitano Hasfa Naba Wanuka sinsi lukumi Sifa Nalutaya Chirewa Ashirafu Sekalo Faruku inkumi satu mobitano mukirize ate mbere ohuri yao na mbere kereza kuwa bulungi obuliwo na ye ngamalirize ebigambo byange munaba mpuliriza era munaba ndaba bannange bamaseeka munaba ndaba bannange baseeka munaba ndaba tulwane nnyo kulaba nga bantu bateeka ku kituufu si kubavuma gobo ino muziki tijogwa gye bakwera ekitiibwa gyotagwa tovuma hey wallahi tubaleke seeka ali ekibuli okusipuli mona kasero ndoza byo byiwai abali oba speedika abazuma ne zukuli potuba tusomesa kigasa community anabitegera ali bitegera si kirungi kuwala mpaguli muzikiti ne guli mufuna mufuna tegera ya seya njawulo wallahi tusola bitegera ngabo bitegera ate tusola bitegera nga seka gosomye ko tubitegere we abitegera nibo nakireta nte kitabo chichi ndo wallahi tetujja bitegera ngaba ngabo bitegera tekisoboka obanga sika ya bitegera bwo mategera lulwe tubakwate mpola bajja kuva mu kirungi mutukwate mpola fa bachali abayizi tujja boli akuva mu jebuna je kirungi barakallahu fikum wa jazakum allah khaira wa nafa alaykum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh faruk sekalo kusomye naam روح سيئة الله المهدي